zikubire waguru nga webaza Katonda omulamu, zikubire waguru nga webaza Katonda ow'amaanyi, zikubire waguru nga webaza Katonda atwagala, mwebaza atwagala era atwagaliza, mwebaza atwagala era atwagaliza, mwebaza atwagala era atwagaliza, mwebaza atukuuma, mwebaza atulabirira, mwebaza atugabirira, mwebaza atulwanirira, alabirira amagenda gaffe n'amadda, alabirira amagenda gaffe n'amadda, aziba obunnya n'aganya omulabe byatusimira. Mwebaze Mukama aziba obunnya n'aganya omulabe byatusimira. Mwebaze aziba obunnya n'aganya omulabe byatusimira. Mwebaze aziba obunnya n'aganya omulabe byatusimira. Mugambe webale Mukama kubeera mulungi. Webale Mukama kubeera na mukwano. Webale Mukama okwagala okutasangika. Webale Mukama akola ebikulu ebitanoonyezeka. Webale Mukama afaayo, atukuuma, atebakera, atabongoota. Mwebaza akuma Isirayiri eri amuwa omukisa. Mwebaza akuma Isirayiri eri amuwa omukisa. Mwebaza akuma Isirayiri eri amuwa omukisa. Mwebaze yawa akuma Isirayiri era namuwa omukisa. Mwebaze yawa akuma Yerusalemu era namuwa omukisa. Mwebaze Mukama akuma Yerusalemu era namuwa omukisa. Mwebaze Mukama akuma Yerusalemu era namuwa omukisa. Mwebaze Mukama akuma Abayudaaya bonna mu nsi yonna n'abawa omukisa. Mwebaze yawa akuma Abayudaaya mu nsi yonna era n'abawa omukisa. Mwebaze yawa akuma Abayudaaya mu nsi yonna era n'abawa omukisa. Mwebaze Kabaka w'Abakabaka akuma Uganda yonna. Mwebaze Mukama w'Abakama akuma Uganda yonna. Mwebaze Katonda omulamu akuma Uganda boda to boda. Mwebaze Katonda omulamu akuma Uganda boda to boda. Mwebaze Katonda omulamu akuma Uganda boda to boda. Yebazibwe Katonda omulamu akuma Uganda boda to boda. Mwebaze akuma Uganda mu kibuga ne mu kyalo. Mwebaze akuma Uganda mu kibuga ne mu kyalo. Akulembera amagenda gaffe n'amadda. Mwebaze Katonda omwesigwa. Mugambe yawe twale ekitiibwa n'amatendo. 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 Akuuma ab'omu nyumba zaffe twale ekitiibwa n'amatendo. Akuuma baliraanwa baffe twale ekitiibwa n'amatendo. Akuuma bazadde baffe mu kyalo Mukama twale ekitiibwa n'amatendo. Akuuma baganda baffe ne bannyinaffe twale ekitiibwa n'amatendo. Akuuma baganda baffe ne bannyinaffe twale ekitiibwa n'amatendo. Akuuma abaana baffe twale ekitiibwa n'amatendo. Akuuma abaana baffe twale ekitiibwa n'amatendo. Akuuma abantu bonna twale ekitiibwa n'amatendo. Akuuma abakozi bonna twale ekitiibwa n'amatendo. Akuuma abakeera ku makya ogenda okuyiiya ku bigere n'obakuuma amagenda n'amadda twale ekitiibwa n'amatendo.
akuma abavuga egaali n'obakulembera amagenda n'amadda twale ekitiibwa n'amatendo akuma abavuga pikipiki ez'obwannannyini n'emmotoka ez'obwannannyini amagenda n'amadda twale ekitiibwa n'amatendo atwale ekitiibwa n'amatendo mukama atwale ekitiibwa n'amatendo yaawe akuma abavuga boda boda ne bayita mu mmotoka ezo n'abasaabaze muwe ekitiibwa n'amatendo twale ekitiibwa n'amatendo mukama akuma bonna abavuga boda boda n'abasaabaze twale ekitiibwa n'amatendo mukama akuma bonna abavuga takisi n'abasaabaze obakuma amagenda n'amadda mukama twale ekitiibwa twale ekitiibwa n'amatendo mukama akuma abavuga minibaasi n'abasaabaze akuma abavuga baasi n'abasaabaze akuma abavuga ezisomba ebintu ezikola emirimu twale ekitiibwa n'amatendo mukama akuma abavuga twera abakurosinga bodaazi twale ekitiibwa n'amatendo mukama muwe ekitiibwa n'amatendo akuma abakozi bonna akuma abatembeeyi akuma abakozi b'emirimu akuma abakozi abakubi ba bulooka abazimbi akuma abapootazi akuma bainjiniya munkubira engalo eza atwale ekitiibwa n'amatendo atwale ekitiibwa n'amatendo akuma abakyala akuma abaami akuma abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi akuma abakyala b'embuto akuma bannakawere abazaaza atwale ekitiibwa n'amatendo akuma ab'obutale muwe ekitiibwa webale mukama akuma ab'obutale n'obawa omukisa webale mukama akuma ab'amaduuka n'obawa omukisa webale mukama akuma ab'emidaala n'obawa omukisa webale mukama akuma ab'omukikuubo n'obawa emikisa webale mukama akuma ab'omwakedi n'obawa emikisa webale mukama akuma abakolera mu zimoolozi n'obawa omukisa mwebaze mwebaze mukama omwesigwa mwebaze mukama ow'ekisa mwebaze ayamba ayamba abadway ayamba abasipeeyi ayamba abamakanika ayamba ababazi ayamba bonna bonna abalunzi n'abaweesi n'abakozi b'emirimu bonna muwe ekitiibwa n'amatendo ayamba abawofiisi okuviira ddala waggulu eri paaka ku kyalo mwebaze oyo ayamba abaprofessionals mwebaze ayamba abaprofessionals mwebaze abeererawo abakozi b'emirimu bonna mwebaze oyo akuba ekuba awatali kubo mwebaze ayamba abanaku mukama mwebaze afaayo eri abaavu mwebaze asembeza abagobebwa mwebaze anyiga emitima mwebaze anyiga ebiwundu mwebaze awonya abalwadde aba buli ngeri bonna n'abali mu kalantiini bonna mwebaze awonya abalwadde malwaliro abalwadde endwadde okuva ku COVID-19 mwebaze mukama afaayo mwebaze oyo awonya abalwadde bonna mwebaze oyo asumula abasibe bonna mwebaze oyo asumula abasibe bonna mwebaze oyo asumula abasibe bonna mwebaze oyo ateeka emmere ku mmeeza agabirira abakola n'abatakola mukubira engalo eza waggulu mwebaze oyo agabirira abali employed n'abanoonya employment mwebaze yebale yebale mukama asasula amabanja gaffe
yebale mukama asasula amabanja agafe, yebale mukama asasula amabanja agafe. Yebale mukama asasula amabanja agafe. Mwebaze, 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 mwebaze mukama, mwebaze, mwebaze, mwebaze akubererawo omubezi ddala atabula mu kaseera konna. Mugambe webala omubezi wange. Abali ku Solo TFM mwebaze omubezi atatwabulira. Abali ku Solo TTV mwebaze omubezi atatwabulira. Abali ku Salt Media App mwebaze omubezi atatwabulira. Abali ku YouTube ya Solo mwebaze omubezi atatwabulira. Abali ku Facebook ya Solo mwebaze omubezi atatwabulira. Mugambe webale engabo yange, webale engabo yange ebinumba kwebikona nebigweri, webale engabo yange ebinumba kwebikona nebigweri, webale engabo yange ebinumba kwebikona nebigweri, webale engabo yange mukama. Tata oli engabo yange Katonda wa Ibrahim, Isaka ne Yakobo, webale, webale mukama nkuuma emisana n'ekiro. Webale mukama atebaka era atabongoota. Mwebaze mukama atebaka era atabongoota. Mwebaze kabaka wabakabaka. Mugambo oli kitala kyange, webale kitala kyange. Webale kitala kyange kizikiriza omulabe wange. Webale mukama kitala kyange kizikiriza omulabe wange. Webale yawe kitala kyange kizikiriza omulabe wange. Webale yawe kitala kyange kizikiriza omulabe wange. Webale yawe kitala kyange kizikiriza obwavu n'amabanja. Webale yawe kitala kyange kizikiriza obwavu n'amabanja. Webale yawe kitala kyange kizikiriza obwavu n'amabanja. Webale, webale, webale mukama, webale. Mwebaze ekigo kyaffe. Mwebaze mukama kigo kyaffe. Mwebaze mukama kigo kyaffe. Mwebaze mukama kidukiro kyaffe. Mwebaze mukama kidukiro kyaffe. Mwebaze mukama kidukiro kyaffe. Mwebaze mukama lwazi lwaffe. Mwebaze mukama lwazi lwaffe. Abali emitala w'amayanja mumwebaze. Abali mawanga agatwetolodde mumwebaze. Abali mu Uganda mumwebaze mukama. Abali mu Central mumwebaze mukama. Abali mu Eastern Uganda mumwebaze mukama. Abali mu Northern Uganda mumwebaze mukama. Abali mu Western Uganda mumwebaze mukama. Abali mu Central mumwebaze oyo atukuuma. Abali mu Eastern Uganda mumwebaze oyo atukuuma. Abali mu Western Uganda mumwebaze oyo atukuuma. Abali mu Northern Uganda mumwebaze oyo atukuuma. Muyimuse erinnya lye waggulu. Abali e South Africa mumwebaze. Abali e South Africa mumwebaze mukama. Abali e South Africa mumwebaze kabaka wabakabaka. Abali e mawanga ga Bwarabu mumwebaze mukama. Abali mawanga ga Bwarabu mumwebaze mukama. Abali mawanga ga Bwarabu mumwebaze Katonda akuuma.
abali mawangaga Asia na Australia mwebaze mukama. Abali mawangaga Asia na Australia mwebaze Katonda ayamba. Abali mawangaga Asia na Australia mwebaze Katonda ayamba. Abali mawangaga Europe mwebaze Katonda omulamu. Abali mawangaga Europe mwebaze Katonda omulamu. Abali mawangaga Europe mwebaze Katonda omulamu. Abali mu America mwebaze Katonda ayamba. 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 Abali e Canada mwebaze Katonda omulamu. Abali e Canada mwebaze Katonda omulamu. Abali e Canada mwebaze Katonda ayamba. Abali e Canada mwebaze Katonda ayamba. Abali mu America mwebaze Katonda ayamba. Abali e Bulaya mwebaze Katonda ayamba. Abali mu Asia mwebaze Katonda ayamba. Abali mu Australia mwebaze Katonda ayamba. Abali mawanga gabwarabu mwebaze Katonda ayamba. Abali e South Africa mwebaze Katonda ayamba. Abali mu Eastern Central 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 mwebaze Katonda ayamba. Abali ku bizinga abali mu butale. Abali ku bizinga abali ku myalo. Mwebaze Katonda ayamba eyokumazi. Abali ku lukalu mwebaze Katonda ayamba ku lukalu. Mukubire engalo ez'amaanyi omwebaze nga botana bakumwebaza. Mugambe webale mukama olw'omusaayi gwange. Webale mukama olw'amaanyi gange. Webale mukama olw'amafuta mu bulamu bwange. Webale mukama ekisa ky'oteeka ku bulamu bwange. Mwebaze Katonda akuteekako ekisa. Mwebaze olw'ekisa kye kingi. Mwebaze mukama olw'ekisa kye kingi. Abo mu kikubo mwebaze mukama olw'ekisa kye kingi. Abali mu tawuni ez'enjawulo mu cities ez'enjawulo mwebaze mukama olw'ekisa kye kingi. Abali mawanga ag'enjawulo mwebaze mukama olw'ekisa kye kingi. Oh, yebazibwe Katonda omuwonya. Yebazibwe Katonda abeerawo. Yebazibwe Katonda ataasa. Yebazibwe Katonda awonya. Yebazibwe Katonda ow'endagaano. Alabirira ekigambo ky'okukituukiriza mwebaze. Mugambe taata ndi mulamu lwa kigambo kyo. Mugambe mukama ndi mulamu lwa kigambo kyo. Mugambe mukama ndi mulamu olw'ekigambo kyo. Webaze Yesu saddaaka y'omusaayi gwe yawaayo ku lwaffe. Webaze Yesu saddaaka y'omusaayi gwe yawaayo ku lwaffe. Yayiwa omusaayi ffe tubeere balamu. Yayiwa omusaayi n'asasula omutango gw'ekibi ky'omwana w'omuntu. Mukubire engalo ez'amaanyi mugambe webale wannaaza. Webale wansasulira ebbanja lye sandisobodde. Webale mukama kati nnyina essuubi. Mukubire engalo ez'amaanyi oyo atuviirako okuba n'essuubi. Mugambe webale mukama gwe essuubi lyange. Webale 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 mukama webale. Webale essuubi. Webale essuubi lyaffe.
Webale bulamu bwaffe Mukama. Webale gwalabirira amagenda gaffe n'amadda. Webale gwalabirira amagenda gaffe n'amadda. Webale Mukama ino okwagala okujjudde. Webale Mukama ino okwagala okutayina bukuusa. Webale Yawa yagalera yagaliza. Mwebaze Yawa yagalera yagaliza. Mwebaze Yawa yagalera yagaliza. Yebale Mukama. Yebale oyo manyi gaffe. Ye byonna mu byonna gye tuli mwebaze. Ye byonna mu byonna gye tuli mwebaze. He is all in our lives. God is all in our lives. God is all in our lives. Give my thanks to the sufficient God. Give my thanks of praise to the sufficient God. Give my thanks of praise to the sufficient God. Give my thanks of praise to the sufficient God. Mwebaze. Mugambe webale Mukama ndabye ekisaakyo. Mugambe webale Mukama ndabye ekisaakyo. Mpise mu muyaga naye teguntute lwa kisaakyo. Mpise mu muliro naye negunjokeza lwa kisaakyo. Mugambe Mukama mpise mu muliro naye tegunjokeza olw'ekisaakyo. Mbadde mu mazzi amangi naye tegantutte olw'ekisaakyo. Endwadde nyingi ezibadde mu nsi naye tezindidde olw'ekisaakyo. Mwebaze Mukama. Mugambe webale gwe Mukama nnunula. Mugambe webale gwe Mukama omununuzi wange. Mugambe webale gwe Mukama omununuzi wange. Mugambe webale Mukama gw'omulokozi wange. Mugambe webale Mukama gw'omuwonya wange. Emige egyakubwa Mukama afeesu gye gituwonya buli ndwadde. Emige egyakubwa Mukama afeesu gye gituwonya mu buli ndwadde. Mwebaze, mwebaze, mwebaze Mukama, mwebaze. Mwebaze, mwebaze Katonda omulamu Mukama, mwebaze. Osaanidde, osaanidde Mukama, osaanidde. Osaanidde, osaanidde Katonda omulamu Mukama, osaanidde. Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo Mukama, osaanidde. Eyataasa Danieli mu bunnya bw'empologoma Mukama omulungi osaanidde. Eyawonya Shadrach, Meshaki ne Abednego mu kikomi ky'omuliro Mukama omulungi osaanidde. Webale yazuukiza Mukama affe Yesu Mukama osaanidde. Webale, webale, webale Yawe osaanidde. Webale, webale, webale Yawe Mukama osaanidde. Afuga obulamu bwaffe Mukama omulungi osaanidde. Afuga omusaayi gwaffe Mukama omulungi osaanidde. Akuuma amagumba gaffe Mukama omulungi Kabaka wa bakabaka osaanidde. Afuga ennyama y'omubiri gwaffe Mukama omulungi Taata osaanidde. Mwebaze oyo afuga amagezi go. Ebikusoomooza ne bitakujjako waya. Mwebaza akukuuma ng'oli soba wakati mu bingi ebisoomooza n'osigala ng'oli soba. Wakati mu bingi ebisoomooza n'osigala ng'omutwe gukola. Mukubira engalo ez'amaanyi mugambe webale Yawe. Mukubira engalo ez'amaanyi mugambe webale Mukama. Webale, webale, webale atukuuma Mukama webale. Webale asasula renti wetusula ne gye tukolera Mukama webale. Webale asasula renti wetusula ne gye tukolera Mukama webale.
Webale asasula rente yetusula neje tukolya mukama webale. Webale atugabirya mu bugaga bw'Kabaka w'Abakabaka omulungi webale. Mwebaza atubezaawo n'obugaga bwe Katonda w'amaanyi yebale. Mwebaze atuwadde emyaka gye tulina mukama yebale. Atuyisa mu kusomooza okwa buli lunaku mukama omulungi yebale. Yebale, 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 Yesu, yebale. Yebale, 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 mukama, yebale. We love you, we love you, we love you, we love you, Lord. We love you, we love you, we love you, King of Glory. Mukubire engalo z'amagulu mugambo oli mutukufu mukama. Chogere n'eddoboozi ly'omugambo oli mutukufu mukama. Chogere n'eddoboozi ly'omugambo oli mutukufu mukama. Chogere n'eddoboozi ly'omugambo oli mutukufu yawe. Mugambo oli mutukufu yawe. Omuziro w'amaanyi mukulwana mukama wange webale. Omuziro w'amaanyi mukulwana Katonda wange webale. Omuziro w'amaanyi mukulwana Katonda wange webale. Omuziro w'amaanyi mukulwana Katonda wange webale. Ajjula ensozi nezitamanya webale. Ye Katonda ajjula ensozi nezitamanya bwazivunika n'obusungu bwe. Ye Katonda ajjula ensozi nezitamanya bwazivunika n'obusungu bwe. Mwebaze, mwebaze, mwebaze mukama, mwebaze. Mpulira Yesu ali wano. Mpulira Yesu ali wano. Gwe meme yange, yimba oluyimba. Mpulira Yesu ali wano. Mpulira Yesu ali wano. Mpulira Yesu ali wano. Gwe meme yange, yimba oluyimba. Mpulira Yesu ali wano. Mpulira taata, mpulira taata ali wano. Mpulira taata ali wano. Gwe meme yange, yimba oluyimba. Mpulira taata ali wano. Mpulira taata ali wano. Mpulira taata ali wano. Gwe meme yange, yimba oluyimba. Mpulira taata ali wano. Mpulira omwoyo, mpulira omwoyo ali wano. Mpulira omwoyo ali wano. Gwe meme yange, yimba oluyimba. Mpulira omwoyo ali wano. Mpulira omwoyo ali wano. Mpulira omwoyo ali wano. Gwe meme yange, yimba oluyimba. Mpulira omwoyo ali wano. Ye wabeera tewenkanika. Ye wabeera wakayakana.
ye wabera wabera wo edembe puliro moyo ali wano mukubirengaleza amanyo moyo wa mukama mukubirengaleza amanyo moyo wa katonda mukubirengaleza amanyo mulungamya wo bulamu bwaffe mukubirengaleza amanyo yafayo atujukiza atulabirira atukubirira atuyigiriza omwoyo wa mukama atubikulira mukubirengaleza amanyi webale Yesu webale Tata webale omwoyo omutukuvu webaze Trinity we believe in the Trinity give glory to the Father the Son and the Holy Spirit give glory to the Father the Son and the Holy Spirit give glory to the Father the Son and the Holy Spirit wechitibwa n'amatendere kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu wechitibwa kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu wechitibwa kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu tusanide omwana gw'endiga usanide omwana gw'endiga usanide omwana gw'endiga Yesu eyatufiirira tatosanide usanide omwana gw'endiga usanide omwana gw'endiga usanide omwana gw'endiga Yesu eyatufiirira oli wakisa oli wakisa omwana gw'endiga oli wakisa omwana gw'endiga oli wakisa omwana gw'endiga Yesu eyatufiirira wansaasira wansaasira omwana gw'endiga wansaasira omwana gw'endiga wansaasira nze omwana gw'endiga Yesu eyatufiirira wanjagala wanjagala omwana gw'endiga wanjagala omwana gw'endiga wanjagala omwana gw'endiga Yesu eyatufiirira wanfiirira wanfiirira omwana gw'endiga wanfiirira omwana gw'endiga wanfiirira omwana gw'endiga Yesu eyatufiirira wansasulira wansasulira omwana gw'endiga wansasulira omwana gw'endiga wansasulira omwana gw'endiga Yesu eyatufiirira wansiiwa omusaalaba
Waliwo amanyi agogega tuwonya endwadezo mumuyu wansi womusalaba. Situle dobozi nengalo. Wansi womusalaba. Agogega tuwonya endwadezo mumuyu wansi w'ekigambo kya Yesu. Wansi w'okwagala kwa Yesu. Agogega tuwonya endwadezo mumuyu wansi w'omusaayi gwe. Omusaayi, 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 omusaayi gwa Yesu, omusaayi gwa Yesu gwokka gwokka. Yimba omusaayi gwe. Omusaayi gwa Yesu, omusaayi gwa Yesu gwe gutuwa amaanyi. Omusaayi, omusaayi, omusaayi. Kyogere nyongo okikubirako engalo ez'amaanyi n'eddoboozi eddene. Kiddiŋŋane. Kyogere emisaayi gyonna gizikirire. Kozesa amaanyi mangi ddala. Gubike ku Uganda ebere n'emirembe. Gubike ku mirimu gyo gibeeremu amagoba. Guyikira abalwadde bonna bawone yona gye bali yona yona. Guyike mu basibe bonna basubululwe. Gukunazeeko obwavu n'amabanja. Gukutule byonna ebisibye n'endagaano ezakwata. Abange singa tegwali musaayi. Situle ddoboozi n'engalo.
engalo ne dobo sebiri ngobu bawo. Abari kusolo TV, abari kusolo FM, abari kusolo media app, abari ku YouTube ya sort, abari ku Facebook. Singa tegwari musai, singa tegwari musai, gwa Yesu twandibulidde ddala. Kale mukubire engalo ez'amaanyi ez'awaggulu, mukubire engalo ez'amaanyi omununuzi, mukubire engalo ez'amaanyi omulokozi. Alokola wonya, alokola wonya, alokola wonya, alokola wonya. Mukubire engalo ez'amaanyi alokolera ng'awonya. Haleluya, alokola wonya, alokola wonya, alokola wonya, Katonda waffe. Zikube nga zirimu ebisoko situle dobozi waggulu. Kyogera omulaba akiwulire. Akulokole mu lipoota embizo nazo obadde olina. Akulokole mu byadde bikusibye. Alokola awonya Katonda wa. Aleluya, Yesu mulungi. Yesu mulungi. Yesu mulungi Katonda wa. Aleluya, Yesu mulungi. Alokola awonya. Aleluya, alokola awonya. Aleluya, Mukama w'amaanyi. Sini sane chawe ruhanga wa mahanga gona. Sini sane chawe ruhanga wa mahanga gona. Sini sane chawe ruhanga wa mahanga gona. Ne chawe. Nechawe, nechawe, ekitiibwa n'ettendo bimundire Mukama. Ekitiibwa n'ettendo bimundire asobola. Ekitiibwa n'ettendo bimundire Kabaka. Ekitiibwa bimundire. Ekitiibwa bimundire. Ekitiibwa bimundire. Ekitiibwa bimundire. Oh, haleluya. I say it, hallelujah, hallelujah. Zikubire waguru omuwe chitiba na matendo. Zikubire waguru omuwe chitiba na matendo. Agungumare musengwa. Wera simiwe. Rubangatye. Bwana sifiwe. Ruanga simwe. Mukama yebazibwe. Mukubire engalo ez'amaanyi muwe ekitiibwa n'amatendo. Praise be to God in the mighty name of Jesus.
Webale mukama. Imuse mikono tusabe sale ya mukama afe. Chitafe alimuguru. Erinyaro litukuzibwe. Obwa kabaka wabu je. Bioya gana bikolewe monsi. Ngabe bikolewa muguru. Otuwe lero emere ya fe ya lero. Otusonywe bibibi ya fe. Ngana fe bitusonywa batukolo obubi. Toru tuwala mkukeme mwa. Neotu ukone mububi. Kubango obwa kabaka. Nobu yinza. Nechitibwa. Bibyo. Emireme ne mirembe. Amina mkubile ngareza amanyi dana. Mugambe tuwala obwa kabaka. Nobu yinza nechitibwa. Nze mpobula mno mkisa. Chogere mugambe mukama tuwala obwa kabaka. Obu yinza nechitibwa. Nze mpobula mno mkisa. Mugambe mukama tuwala obwa kabaka. Obu yinza nechitibwa nze mpobula mno mkisa. Mugambe mukama tuwala obwa kabaka. Obu yinza nechitibwa nze mpobula mno mkisa. Mugambe mukama tuwala obwa kabaka. Obu yinza nechitibwa nze mpobula mno mkisa. Father, receive all the kingdom, the power and the glory, and bless me with your life. Father, receive all the kingdom, the power and the glory. Bless me with your life. Father, receive all the kingdom, the power and the glory. Bless me with life and your blessings. In the mighty name of Jesus. Mukubire ngale zama nyomwe chitiba ngabota na bachimuwa. Mugambe katonda wa Israeli twale chitibwa. Mugambe katonda omulamu twala amatendo. Katonda wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo twale chitibwa na matendo. Katonda wange twale chitibwa na matendo. Receive all the glory, my creator. Receive all the praise, my creator. Webale mukama. Imuse mikono jo. Mugambe mukama twale chitiba na mateno zempo mukisa. Mpobula mukama nkubire kubo. Gaziye nsalo zange. Unteke kwa mukono go. Ero nkume liobu bibodna. Bremo kunu miomoyo. Staba katonda gaziye nsalo zo. Staba katonda kusumule mbionebi ya kusiba. Staba katonda gaziye nsalo zo. Staba katonda kusumule mbionebi debi kute. Saba katonda agaziye nsalozo. Saba katonda sumule bibade bikwatidwa byonna. Opportunities zozo nazi sumulwe. Sabira dana. Sabira dana. Mugame mukama gwe subiri yange. Manyindi sigenda kulemererwa nga ndi nawe. Manyindi sigenda kuavuwalanga ndi nawe. Manyindi sigenda kuwangulwanga ndi nawe. Manyi sigenda fanga ndi mutonga ndi nawe. Manyi mukama sigenda kulaba naku nga ndi nawe. Oh, onyambe kabaka baba kabaka. Onyambe katonda ayamba. Onyambe katonda ayamba. Onsasire katonda asasira. Ndabe chisamu masogo ne masogo abantu bo. Ndabe chisamu masogo mukama ne masogo abantu bo. Ndabe chisa mu masogo mukama ne mu masogo abantu bo. Ndabe chisa mu masogo mukama ne mu masogo abantu bo. Onkolera obujulizi bonanga balaba. Onkolera obujulizi bonanga balaba. Onkolera obujulizi bonanga balaba. Obanero bw'omulimba bonno obujembula mu bwange mukama. Obanero bw'omulimba bonno obujembula mu bwange mukama. Obonero bw'omulimba bonna obujembula mu bwange mukama. Obonero bw'omulimba bonna obujembula mu bwange mukama. Obonero bw'omulogo bonna bufe. Obonero bw'abalogo bufe. Onkolere ebirungi abalogo balaluke. Onkolere ebirungi abalogo balaluke. Akolere ebirungi balaluke mu linnya lya Yesu. Mukubire engalo ez'amaanyi oyo atalemererwa. Talemwa katondo wa fe talemwa. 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 Taina chimulema talemwa.
katondo wa fetale zikube kubanga ogenda kuzimba zikube ogenda kusimba business zikubire dala tare mwabirwa de tare mwa katondo wa fetale tare mererwa tare mwa ntalozo tare mwa katondo wa fetale tare mererwa chimulema taina chimulema anti Yesu yakwata kasitani nakanyenya nyenya nakayuza yuza na samba ne kagweri chidem yakwata kasitani nakanyenya nyenya nakayuza yuza na samba ne kagwe oyo Yesu yakwata kasitani nakanyenya nyenya nakayuza yuza na samba neka taina chimulema taremererwa taina chimulema taremererwa mumacharabo taremererwa nemubamyabo taremererwa bana bobuwala taremererwa ate mubayusi taremererwa mukubirengaleza amanya akola kubibyo mukubirengaleza amanya oyo akola kubibyo abikolako abange twandibadde twafadda naye tulikululwe Yesu tulikululwa yamba tulikululwe Yesu tulikululwe muwonya tulikululwe kabaka tulikululwa sobola tulikululwe Yesu tulikululwe omusawo tulikululwo mukama tulikululwo tata abakyala balikululwo mukama abawala balikululwo kabaka bayusi balikululwo mukama abaami balikululwo tata abakozi balikululwo mukama abanoonya balikululwo kabaka ekanani tulikululwo kusoloti tulikululwo Yesu tata tulikululwo mukama tulikululwo munene tulikululwo kusoloti tulikululwo tata Yesu tulikululwe kanani mubulamu tulikululwo Yesu esubi tulirina mugwe mukubirengaleza amanyi Yesu oyo subi lyaffe zikubire waguru zinoge mugambe esuubi lyange ndi kululwo omutandisero mumukomekereza ndi kululwo alufa ne omega ndi kululwo You are the Alpha and Omega We worship you our Lord You are worthy to be praised You are the Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
You are the Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are the Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Mukubire ngale zaman, give the Lord matters of praise. Come on, come on, come on, come on, come on. Give the Lord matters of praise. Give to the Lord matters of praise. Give to the Lord matters of praise. Father, receive all the praise. Father, receive all the praise. Son of God, receive all the praise. Son of God, receive all the praise. Holy Spirit, receive all the praise. Holy Spirit, receive all the praise. Holy Spirit, receive all the praise. Thank you, Lord. We bali mukama. Katonda akukumye takukumya mala akugabira badabebu. Nshida mu kinogeri okwo kubenga lo ngambye katonda akukumye takukumyo tukawo amala gabira badabebe yanzi. Mukubirenga leza manya takwade eri abalabebo. Mukubirenga leza manya takwade yokuberemere eri abalabebo. Atobonero bwabali mbera la rusaba logo. Achu saba gezigezo kudde nyuma na asirwa za magezi gabwe. Buli abade yayitwa mugezi ne yenga magezi gega kusiranya. Katona muze mabega. Ngambye buli abade yayitwa mugezi ne yenga magezi gega kusiranya. Katonda muze nyuma. Buli abade yayitwa mugezi ne yenga magezi gega kuza mabega. Katonda muze nyuma. Katonda akutwale maso mu linnya lya Yesu. Ebibyo byonna badde byesibye byanguwe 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 byanguwe. Ngambye ebibyo byonna badde byesibye byanguwe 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 byanguwe. Ebibyo byonna badde byesibye byanguwe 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 byanguwe. Osobola okubeerawo ng'ebibyo byesibye. Naye ono agamba nti alalusa abalogo. Yagamba n'ogamba bw'ati nti afuula ebigere byo ng'eby'empeewo. Akutumbize n'ebiwabatiro ng'empungu. Did you hear that? Afuula ebigere byo ng'eby'empeewo. Era yasuubiza nti akutumbize n'ebiwabatiro ng'empungu. Nobera mubanga bwoti ng'abalogo balengerera wansi abaali bakuloga abaali bakutega ettalongo balengerera wansi n'ogamba n'oli owa ebigambo ebingi naye wuli yasigala eri wansi kubira mukama engalo ez'amaanyi mu linnya lya Yesu zikubire waggulu zinoge tuula nga bw'ogenda okutuula mu kyamagero kyo mu linnya lya Yesu yeebazibwe Katonda atwagala. Yebazibwe Katonda atukuuma. Yebazibwe Katonda omulamu. Yebazibwe yatuwa ennyonta etali ya byakulya na byakunywa. Naye ng'eggwanga lijjudde ennyonta n'enjala nga yakusinza nakuwulira kigambo kya Katonda. Abooluganda, Katonda atuwadde ekisa. The church without walls is an ideal. Abantu bangi bali ku kanisa n'etaliko bisenge. Bangi abatamanya bwe twali tukola midiya. Abamu nga balowooza nti bujingo yagwa eddalu. N'eddalu lye yagwa baliyita radiolism. Kugamba buli kaseera bakamala okukola ey'emubende nti nedda tukole ey'ebusoga, nedda tukole n'ey'embale, nedda tukole n'ey'embalala, nedda
kwale na yefoti poto ngababu za agoba chi. But apparently nkutegeza anti abali mubutale foti poto, abali ye Kasese, abali ye Chenjoji, abali ye Mitiana, abali ye Mubende, abali ye Chiboga, abali ye Ruwera, abali ye Masaka, abali ye Lyantonde, abali ye Kyote na Rakai, abali ye Mbarara, abali ye Busoga, abali ye Busoga, abali ye Mbara, abali ye Busi, abali ye Tororo, abali mubutale bwa Mukampala, abali Marwaliro, abali Makomera, abali mu supermarket, abali buli wantu wonna abali mu karantini soroti yefuga. Kubira mukama engale z'amaanyi. Soroti tukolerako ebirala bingi. Tuyina programs endala nyingi ennungi empomu eziyigiriza ezitawemula. Programs zoberako noga nti amiina. Naye ezo zonna mperekeze za njiri omulamwa gw'okutandika midi yeno kuweereza Katonda eri abantu be. Kuweereza Katonda eri abantu be. Primary goal yakulabika nti mukama akomyawo emmeeme eyo nga toyina na transport yakuleeta oba oliawo ng'enjiri yekutuuseeko nga tuwali akulambula nosaako ledi abamu Katonda yabasitula yennyini n'agamba kanteekeko ledi abanoonya lediyo yekika kirala ayina lediyo gy'ayagala akalimi ne kaganira mu soloti nebuuza maanyi ga mukama. Olinagamba nagezaako okutambula nveewo naye nga mpulirawo njiri nga nabalokole bantama era okulya nga kalemeddewo akalimi naye nga ate omulokole ono byayogera binkwatako okuva ku olwo siddanga mabega. Katonda abakole bulungi mwenna abalemera ku soloti midiya mukama abakole bulungi abatuuka ebiro mukama n'akusumula n'otambula n'otuukako ku Kanani landi ettaka lya mukama etukuvu amafuta we geserera mukama abawo omukisa. Temuliiko mbeera ya budde ensi eberowooza tewaliwo baasabye enkuba yatonye omusana gwabadde mungi bagenda okulaba ku tivi ng'abasabi baabaddeyo anoonya mukama teyekwasa mbeera ya budde nga bwe muwaguza bwebitone ebyammwe biwaguze bibatuuke mu linnya lya Yesu. Nga bwe muwaguza mukama bw'ati abakubirenga ekkubo okutuuka ku buli kyemuyayaanira mu linnya lya Yesu. Bantu mwe, you are amazing. You are amazing. Abavuga emmotoka mu lanchawa kubanga lanchawa zokka zetukkirizamu emmotoka ne pikipiki nolabanga gye ziri on a daily basis ng'abantu beesasulira amafuta gaabwe abalinnya taxi abalinnya booda abatambuza ebigere abatrekinga mpolampola notrekinga paka ku church noddamu n'otambula n'ogenda gye tuva natambuzanga bigere akatambala ak'enfuufu ngera kekentuuyo naye mukama tagenda kwerabira kubanga nange yeyanyamba. Okubira engalo ez'amaanyi Katonda awulira abanaku ebibyo nga byesibye Katonda agenda kubisumula ogenda kudduka mbiro bigenda kutambula. Nina omwami akedde okumpa ku bujulizi adiringana bintu binene nnyo akolagana n'amawanga yandeetera ebintu n'ebisabiranga bya billions of dollars aŋambye bidduka sipiidi bidduka sipiidi ne baminisita b'amawanga abaali babuze bonna bamunoonyeza bunoonya naawe kulevo yonsaba Katonda akudduse embiro ng'empeewo. Kubira mukama engalo ez'amaanyi Zaburi ya 18 Zaburi ya 18 ntandika n'olunyiriri olw'30 Katonda ekkubo lye lyatuukirira. Ayayaya wulira eyo njiri Katonda ekkubo lye lyatuukirira ekigambo kya mukama kyaketebwa. The word of God was tested before we were created. Faba omulembe guno tugenze okujja ng'ebintu bibiri biri approved. Ekkubo lya mukama lyatuukirira ekigambo kya mukama kyaketebwa. Olunyiriri lumu terunaggwaayo wulira bwe luggwaayo
Oyo yengabo yabo bonna abamwesiga. Ya. Oyizoga nti sina kyenfunye. Mpulira ng'olwo olunyiriri lusinga okusaningira kyeke ya kawumbi. Luwulire. Zabuli 18 olunyiri lwa 30. Psalms 30. I mean, Psalms 18 verse 30. Psalms chapter 18 verse 30. Katonda ekubo lye lyatuukirira. Ekigambo kya Mukama kyaketebwa. Musumba okyali kubala luke season 2. Yes. Kubanga bwakugambye nti agenda kutta obubonero bw'abalimba. Mu Isaya 4 onyirirwa 25 atta obubonero bw'abalimba. Alalusa abalogo. Akyusa abagezigezi okudda ennyuma n'asirwaza amagezi gaabwe. That is his word. Kati lwaki nkugamba ndi nkyali mu layini? Njagala kulaga nti abaatusooka baagamba ekigambo kya Mukama kiriweewaawo. Bw'aba agambye nti agenda kutta obubonero bw'abalimba, ogenda kulaba nga tokyalina kabonero nakamu. Katonda bonna agenda kubutta. Bw'aba agambye nti agenda kulalusa abalogo, bagenda kulaluka siriyasire. Omwaka gwe batakusuubiriza kweyongera nagwo ogenda gweyongera. Obugagga bwe batakusuubiriza kutuukako nabwo ogenda butuukako. Essanyu lye batakwagaliza Mukama agenda ddikuwa. Bigenda kubagwako balaluke. Zabuli 18 onyura 30. Katonda ekubo lye lyatuukirira. Ekigambo kya Mukama kyaketebwa. N'amawanga okuoperatinga byegooperatinga bakolya mu system ya bukesi. Katonda wetuli gw'oli mu service. Waliwo ali ku radio ng'ali mu service. Waliwo ali ku TV ng'ali ku service. Waliwo ali ku short media app ng'ali wakati mu service. Waliwo ali ku Facebook ya solo toba ku YouTube ya short ng'ali mu service. Ne waliwo ali ko ng'ali mu ketta. Nsaba namwe ababa baketta bye bakutumye obiteeke ebbali weewulirire Katonda. Okuketta si kibi. Osobola kwesiga ekyo kyokka kyoyinako evidence. Okuketta kya bugunjufu. Naawe ng'oyagala kutandika bizinesi sooka ogikoleko obukesi, oleme kuteeka mu buteesi nsimbi. Teri sente ntono na nnyingi zonna eziba zifudde ziba zifudde. Investigate, test, ketta, spy. Kigambo kyoba spy kiri mu Bayibuli. Bayibuli egamba in the book of Numbers chapter 13, God himself told Moses to choose 12 spies, one per clan, to go and spy the promised land. They went to spy. Nulecho okuspyinga si kwa Setani, kwa Katonda. Okettanga byogenda okukola. Era ndowooza mu kaseera kali ke mubeeramu aka courtship, ekyo kye muyina okukola, to spy on each other. Kati omutawana gwammwe muspyinga marriage ewedde. Mumaze ogattibwa lwa okebera amasimu. Ogenda okwekanga ng'ospyinga leeti. Learn to do first things first. Muyiga okukolanga ebintu ebisooka nga byebisooka. Learn to do first things first. Omusajja gw'oyagala okukeberera essimu nga muli mu bufumbo, mwesonyiwe bwesonyi. Mugenda ofumbirigana ng'ekyo eky'obwesige kiwedde. You have already spied on the man. You have already spied on the wife. Sikutandika kukola ate byali bisooka ate byebya bisemba. You are driven by other things. Then kati mumaze n'okuba ebiragaano lw'okebera amasimu. Ekyo ky'okebera tiyakakiyiga. Ky'osanzeemu si kipya, naye tewassaayo mwoyo lw'oba ndibadde okikebera weekube n'okwekuba nga toswala.
kukoleranga ebintu mu biseera bituufu abamu omala kusasula kyapa n'olyoka odduka olaba oba kituufu stupid munange yo enjiri yange era mwempangaalira kizibu nnyo okuba nga oli musiru nega nti wa bright why do you run to do due diligence after paying for the land title eyo gye bava nga bakaaba munange ekikebedde banguza ekicupuli okebera otya nga omaze okusasula so mwanange n'obwo obusiru bukyatambula mugumire enjiri ya bugingo yesu gye yamuwa obwo obusiru butambula okukamala oli amala kwebaka naawe ne mukeera okwekebeza embaata kubira yesu engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze oyagala keto oba akawuka mwekali ate mwasula mwenna ku wiikendi ne mukyekola n'ekusande kati ku mande musinkane ku kiriniki stupidi oyo ye mukkiriza nti ali stupid naye ate oyinza obanga okkiriza nti oyabeera stupid naye ngaekyo kyosinza okukola mu bulamu okebera omaze kugira tuyingidde mu biseera nga bizibu nnyo nga bagenda kwagala mu desemba kwolwo lwenyine musisinkanye kigweraawo mbu omuzungu yabakolera kondomu omuyita jjajjaawo oba nnyoko omuzungu akolere kondomu oleme okulwala musiimaganawo nga nkoko ng'osumula akasawo kaako ekikyala ng'omugamba bwe batobukkiriza buno sikkiriza kozi jajjawo ye yabukola naye ng'akwata mu nsawo naye ng'ajjayo ng'agamba nange nnina nga mwe wayi 5 mumuli balabufu mwembi muli bagezi mu bwenzi tewaliyo kibi kyamagezi ekibi kyonna kya busiru there is no good sin a sin is a sin ate ne bamugenda ne mwekebera mwandibadde mutwalira ddala koosi entuufu nemufumbiriganirwa ddala abamu bekebera naye nga tebayinza kulinda babakebedde gumu nebaga guno ogumu nga bwetubadde abalamu fembi ebiri tugirinde nga tugira ebiri nga mugirinda mukola ki okuketta si kuketta nga lipooti tejjudde okuketta kuketta nga lipooti eweddeyo abamu tulowooza nti emisango girwawo okusalwa mu kooti naye nga investigations ziba zikyagenda mu maaso kubanga muyinza okusalira ku biriwo omutuufu kati ku bye mwakafuna nga ye mukyamu bwe binaggwayo eyo koosi gyenkutte ndowooza sinze enteeka ogisomesa kanzireyo ku gyenteeka okusomesa ekigambo kya mukama kyakettebwa zabbuli 18 olw'amakumi asatu katonda koma ekkubo lye lyatuukirira ekigambo kya mukama kyakettebwa oyo ye ngabo yaabo bonna abamwesiga ogwo omulimu siffe twagukola gwakolebwa ddaddadda ku lubereberye lw'ensi eno bassebo ne bannyabo ebiseera ebisinga ŋŋenda nenfukamira neŋamba mukama naye webale kubanga ŋŋenda nembuuza nandiwonye ntya okubeera omu ku abo abatta bannabbi nandiwonye ntya okubeera omu ku abo abatta yesu nasoma yokaana essuula ey'omunaana nendaba ebinyiizo ebyali wali nga ndaba naffe ab'omulembe guno yesu twandimuse yamala n'agamba nti ye mukulu okusinga ibulayimu nti ibulayimu yagenda okutondebwa nga yesu waali naye nga mukulaba n'amaaso agagwamu ettaka yesu ali only 33 years kati yaliwo atya nga ate nga ibulayimu waali abaaliwo ne bamubuuze neegundi kati totubala mu magezi kati otuyita basiru ibulayimu yasanyuka okulaba ku ki
ngoda biradara na fetu andi koze chibi nefe ya tuagala na asusa tuzenga byonna biwedde kubira mukamenga leza manyo bo chitegede fetu zenga byonna biwedde fetu genzo okutondebwa nga Danieli bamusula mu bunyabwe mpologoma nga yesize mukama na bufamu fetu genzo okutondebwa nga Shadrach Meshach na Abednego baba teka damu chikomi echa kano muliro nebavamu fetu genzo okutondebwa ngeria amazo kugoba daimoni za bayari zona gasia yena fetu genzo okutondebwa nga nabazukirako bazukira da Lazaro yafa Yesu namuzukiza umana we nayini umana wa namwandu yafa Yesu namuzukiza fetu genzo okuzukira ngemige jakubwa mukama afe Yesu dagala eriri mukatale eriwo nyabuli ayagala kubira mukama engale zamanyi fe tugenzo okuzalibwa nga sadaka yomusayi Yesu yajija mukubo abedda besasuliranga sadaka ne baziretanga ne bajigoba ne bagani eyo joguze timuli nga balwanagana n'ekibi kya Adamu fe tugenze okuzaalibwa ng'omusaayi guwedde nga yaguyiwa dda gwe ne baba naakuloga ne bawamba omwana ku kyalo ne bamusalaasala ebifo byonna ne babikola nga basibamu mannyago tebigenda kukola kubanga saddaaka Yesu yagisasula mukubira engalo ez'amaanyi fe tetulirake tuli blessed kiwandiike our generation is not lucky is blessed beyond actual measure we are blessed beyond measure fe tuli mwabo abakunukirizo okujayo Yesu byakwatako waliwo Yesu byaganda ekyo kya bugingo nekiri kya bugingo kinakyo kya bugingo guni nga suda boyogera kiri kya bugingo yogera amanyago bako byogani Yesu ekyo ekikwatako nga kyangi he reserved things for us yabi reserving nebwozaalibwa abanaku abenkanawa Yesu ye yakwatako kululwo oteekwa buteekwa bifuna kasita omuwa obulamu mukubira engalo ez'amaanyi oba okitegedde nze nzaalibwa abanaku era nva wala mimiko mutoka mbali sana naye bwondabira wanooga nti bambiira bomwana w'omugaga lengera ekimotoka mwajjidde ebyo Yesu yabikwatako ku lwange kubira mukama engalo ez'amaanyi nyina amawulire amalungi Yesu byonna bye yakwatako ku lulwo ogenda kubifuna Yesu byonna bye yakwatako ku lulwo ogenda kubifuna kubira mukama engalo ez'amaanyi yajja n'asasula omutango gwonna byonna nga biwedde n'agenda tuteekeretekera ebifo mu ggulu n'alyoka agandi bujinga azaalibwe mulembe guno kye weetaaga mumanya nindyoka nzaalibwa Pawulo kyagamba nti newankubadde ng'olina by'otuuseeko wakyaliwo by'otanaba kutuukako naye by'otanaba kutuukako byoba okunukkiriza nga weerabira ebikadde kankuwa ennyiriri Pawulo omutume Abafilippi esula 3 Philippians chapter 3 I'm reading from verse 12 to 14 just to emphasize the word of God that I've been preaching. Sikugamba nti mazo kuwebwa oba nti mazo kutukirizibwa naye ngoberera era ndi okenchi kwate echo che yankwatira Kristo Yesu luwulire olunyiriri bwe luwooma ayayayaya Abafilippi 3:12 sikugamba nti mazo okuwebwa oba nti mazo okutuukirizibwa naye ngoberera era ndi okenchi kwate ekyo kyeyankwatira Kristo Yesu olw'ekumi n'esatu abooluganda
Sero zanga mazo kukwata. Na yechi muche nkona. Nkanera birebi yebiri enyuma. Wanji. Ure kumine satu kandunde mulu uoma. Bafilipi satu kumine satu. Aboru ganda. Sero zanga mazo kukwata. Na yechi muche nkona. Nkanera birebyo ebiri enyuma nga nkola ki era nga nkunukiriza ebyo ebiri mu maaso nduubirira okutuuka awawakanirwa awali empeera ey'okuyita kwa Katonda okwa waggulu mu Kristo Yesu. Oina divine calling eya success. Nchidam. Your success is divinely predestined your success. Obochi tegere chengamba. Success yo erina divine calling. Ateba nabantu useko mungiri. Katonda wange. Aleluya. Tukubire Yesu engaleza amanya. Tetu nagamba tutia. Zikubire waguru muri nyali ya Yesu. Abange serawo zanga mazo kukwata. Na yenduubirira okukwata kwebyo Yesu bya yankwatirako kye yakwatako nga kikyo mwesige ekigambo kye kyaketebwa. Katonda wange yenjiri gye tubaddemu kati Yesu yakwata dda ku keeke eno n'agamba eriba yange ne bwe ndibasigenze gye bagitunda ejja kuba yange. Happy birthday to me. Bane tuyimire ku bigere ya fe celebrating mzeyi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear pastor. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear pastor. Happy birthday to you. Kubira Yesu engale zamanyo lobulambu amusumba. Hallelujah. Musumba tukwagala nnyo, nze nkwagala nnyo, nze nga kino mu Levickson njagala nnyo musumba. Musumba anjigirize ebintu bingi nnyo, tude nataddeyo status yange nga njogera. Nenga pastors taught me a lot. Amen. Ekintu kye njiza ate ku musumba, alina okwagala eri abalala. Amen. So a deserving love eyo sicho. Tukwagala nnyo muzeeyi, webale nnyo. Nze thank you so much for standing with me. Webale kuyimirira nange. Era mbaddeyo neŋŋamba muzeeyi kamusaleko manyi enjiri mu bulamu bwe kintu ky'amaanyi nnyo. Neŋŋambye nze ndi mwana bwe ziba kibooko nja zigumira. After this, but he really deserves to be celebrated. He's a man of God. Nze ambereddewo nnyo and supporting nze mu show zange. Kintu kye mbadde nga siraba nnyo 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 nnyo. He has been a father in my life. He's still a father. Kwegamba, whenever I want to reach him, opportunity yonjifuna. So muntu ngono sola taking up for granted. So I taking up ulambweno unakuluno for granted. Amen. Njagalo kubira Yesu akalulu akamanya akobu wanguzi. Akobu wangazi. Katimbade nsaba nga chachi, tugolole mikono jafe. Tusabire musumba, tumusabire ekintu kimu. Tumusabire obulamu. More life. Amen. Hallelujah, gole mikono jo tugende maso nga tusaba.
taata omulungi tukwebaza olwa muzeeyi kabaka akabaka olunaku luno gwa lupulaninga lwandibanga luguddewo nga akisidenti wano kuffe abatamanyi bikolwa byo naye ate ffe ababiteredde ababitegedde omulungi wange kino kyawandiikibwa nti olunaku bweruti aliselebureetingira mukama aliselebureetingibwa era tukkiriza nti mukama emyaka nga gino n'ekiseera nga kino mu bulamu bwe ekyokuselebureetingibwa kikyali kingi nnyo kubanga agenda kuwangaala atulabe nga tukula atulabe nga tuweereza atulabe nga tubunya yesu kristo mu nsi yonna kabaka kabaka na buli kimu kyayayaniranga n'omutima gwe kife gye tusobola kulaba mukama gwasobola okubiraba tusaba mukama omugabirire kabaka kabaka taata mulwaniriro omulungi wange omuwangaaze mukama ng'abalabe be mu kkubo lino mukama beyongera okulokoka okutegeera kristo mukama weebale kubanga gwabikola tukkiriza tewali kisobola kubaawo otali omulungi wange weerage eri obulamu bwe weerage eri famire ye weerage era buli kimu kyonna kyakwasako omukono buli waanaalinyanga mukama leka ekisa kyo kirabisibwe kabaka kabaka weeyongera okumwambala let him decrease and you increase in his life tukwebaza kubanga gwe katonda agabirira mugabirire taalaakinge nga mbulinnya erya yesu agenda kuwangaala awangaale awangaalire ddala amen hallelujah life is so beautiful amen obulamu kintu kirungi nnyo era you can't see such a time ng'obulamu tewali amen muzeeyi nkwagala nnyo nkwagala nnyo muzeeyi nkwagala nnyo kyemmanyi nekka ekyeno tesobola kulaga ngeri gye nkwagalamu but what I know eggulu likimanyi thank you so much nammwe mwebale kuyimirira ne musinza katonda era twebaza katonda na buli kinoomu ali eyo tukusabira obulamu owangaale halleluya owangaale olabe ebikolwa bya mukama amen wangaala olabe musumba ng'awangaala halleluya halleluya kubira yesu akalulu akamaanyi mwebaze kubanga olwaleero yalukoze thank you so much Soul TV mwebale nnyo mwebale ddala muzeeyi nyinza okuwamba olunaku luno olw'okwebaza naye tukwagala nnyo we love you webale kwagala gospel music happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear pastor happy birthday to you kechi kulike ekigambo ekigamba you're loved pastor Bujingo you're so loved thank you mzeyi nsonyiwe ebibi byange bya leero amen thank you jangulabe nyirize mbadde nsoma bafilipi esula 3 okuva ku 12 okutuuka ku 14 sikugamba nti mmaze okuweebwa oba nti mmaze okutuukirizibwa naye ngoberera era ndyoke nkikwate ekyo kyeyankwatira kristo yesu abooluganda seerowooza nga mmaze okukwata naye kimu kyenkola nga neerabira ebyo ebiri ennyuma era nga nkunukiriza ebyo ebiri mu maaso nduubirira okutuuka awawakanirwa awali empeera ey'okuyita kwa katonda okuva okwa waggulu mu kristo yesu neyanziza levikson neyanziza levikson neyanziza tiimu ya sort ya ndabaono wa spark neyanziza surprise yammwe era muli bakisa mulabye ekisa kubanga munjiri sirinamu mboozi sirinamu mukwano munjiri kasita nsuuka eddakiika nga 5-3 ezisowuka era mutuusawo nga sitegedde baani abajja kasita nabye nga tiimu ejja nze nensalawo nzire walala kubanga mbadde nakonekitiza edda ku birala nandi katonda naye mukama abasuyi nange mbasonyiye mukama abawo omukisa waliwo ekisa luyimuse kubira engalo ez'amaanyi yesu abampeera omukisa abanyongerera ekisa abakola obulungi obutenkanika obulungi obutagambika bannayuganda mukama abampeera omukisa n'abali mawanga amalala abali emitala w'amayanja abali ku youtube ya sort abali ku facebook ya sort abali ku sort media app
abali kusorte FM, abali kusorte TV, katonda abanko li obulungi obutali butono, basebo ne banyabo, ebanja lye mumpola, ne munjagala nza atayagalwanga ndi kubuko jaje nakulira, ngabaga amantye mbwa zisinga omwana w'omuko, omuko talina mugaso. Naye mwe ne mundabamu omugaso, ne munjagala sina bwe nyinza kubasasula, naye Katonda abansasulire. Abansasulire ekikkatiddwa, abansasulire ekisuukundiddwa, abansasulire ekyomuyiika. Mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo, ffenna tuddamu ne tugamba nti amiina. Neyanziza nnyo ttiimu, neyanziza nnyo Levickson, neyanziza nnyo ttiimu Levickson, neyanziza nnyo Robert Mutebi Sort Media, neyanziza nnyo n'omwana Joweria. Joweru Joweria goi simanyi warokoka kube erinnya tulitereeza butereeza, overi mu Joweria ngofuuka Joweri, oli musiraamu naye okimanyi nti nkwagala? Mbimanyi nawe obimanyi, lokoka nobo obimanyi. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi, oyo wa spaka mukwano gwaffe. National media tetugiinaako buzibu, mbadde n'ebizibu bingi mu nsi, naye kye bayita National media mwe kyemutamanyi nti tebagiyita National media, mumanyi Monitor, NTV, Spark TV, amawulire gaabwe, Dembe oba biki, tebankolanga kaataaka, bali organized mu media zaabwe nti teboogera bintu bya kisiru. Waliyo media wano nga zo tezina na nsonyi kuddira maka agabazadde bange okugabateekayo. Ekyo ndituuka kuva mu nsi nga nkyakyewuunya, NBS ne bakama bayo n'abakozi bagenderera ki okunoonya abakadde abanzaala beefudde abakola ennyo, ne bagenda deep down in the villages of Rwanda where I have not gone. Ennyumba gye mwalaba ku NBS TV sigiyingirangamu, sigisulangamu, simanyi na weeri, naye bo ne bagireeta beyongera okuswaza bugingo. Katonda abampeere ekibajyamu. Amina. Kunjiri tugata kuochi kati nganda bika we nabade na fudde woda. Ayayayaya. Injiri yodna yodna ne mare mujitegede katule wali katono nyo wali kubugundi kuzaburi wali sola kuburu anjiri Zaburi 18 tugenda kuva wano. Abantu bana babathde ban surprising nyo luli nali nzizeyo neka maze okuterera manyi nti nzizeyo nga bukyali ku birthday, sira kwagala kwetaba bantu wali pate kubamba n'ebyokulowoozaako bingi ku birthday, ndowooza ku mwendo gw'emyaka gye mpezezza obanga ddala byenkoze bijja myaka gyange. Naye nali nzizeyeeko omwaka oguwedde Suzani nankomyawo bubi nnyo ku soroti, kumbe bategesedde ebintu ebyo biyitirivu. Nyamuka n'ejenva nanga nedda tugende emperekera biki kumba ntwala ku salt bategeseda nga te babikwekera bakola batyo. Eyo enkola ya Levickson eyo deru batusazeeko mu njiri, loza deru bategere nti akakodyo k'okunkomyawo nga ntuseeka tekakola. Actually bakibaze bulungi nti ku salt wonna tebajja kunkwasa, eka tebankwase. Kobo tumanyi bwabanga yazaalidwa bagaba mazaalibwa tuteekwa musanga ku kituuti kubanga yantonderwa kukola kino. Olina divine calling gy'ogenda okukola mu linnya lya Yesu. Ebibya byonna ebadde byesibye ebbanga libimaze nga byesibye, Katonda agenda kuli kusasula nga bidduka mbiro. Mbadde nkyababuulira Zaburi 18 olwasatu, Katonda ekkubo lye lyatuukirira. Ekigambo kya Mukama kyaketebwa. Mpuliddewo meseji y'amaanyi, mbadde ntandise okusomesa ku ngeri gy'oteeka okukettamu, okuketta kwa bwa Katonda. Oli ne bagamba kasooli afuna omuceere gufuna, ekiri epalisa oba ekiri ekaseese obutunda bufuna, sooka okette. Eyo ndigibuulira munzijukizanga. Oyo ye ngabo y'abo bonna abamwesiga. Engero amin Zaburi 18:3 mwemu, kubanga ani Katonda wabula Mukama, erani lwazi, erani olwazi wabula Katonda waffe. Olwasatu mwebiri, Katonda ansibye amaanyi era atuukirize ekkubo lyange, afuula ebigere byange ng'ebyempeewo.
lumakingi lwembadde njagala afuula ebigere byange ng'ebyempeewo era angulumiza mu bifo byange ebya waggulu abadde agenda empola abaakusooka baleke bagenda kulaba ng'obateema eggaali si lwa amaanyi go si lwa buyinza bwo naye katonda ng'agamba nti enough is enough kati omwana wange asimbule mu mwaka gwe gumu ozimbe mu mwaka gwe gumu ogatibwe mu mwaka gwe gumu ovuge mu mwaka gwe gumu olinnye ku nyonyi afuula ebigere byonge eby'empeewo he makes your feet like that of a deer afuula ebigere byonge eby'empeewo tofangayo kamaliriza enjiri ya leero tofangayo nga baduula kubanga bali mu maaso tofangayo siguwapima sipiidi yo gwe kimukabirira mukama olunaku lwanaakutegulula ojja kulaba nga batandise okulaluka ŋambye olunaku lwanaakutegulula ojja kulaba nga batandise okulaluka olunaku lwanaakutegulula balaluke in the mighty name of Jesus nsaba muleete keeke ng'ogyeko eno gye bandeetedde jona basuubiza ate nze mumanyi sirimba jona basuubiza nti abali mu saaviisi nja kubasalira keeke tetuli mu kisiibo amazaalibwa gange gabeerawo nga 25 November tetuba na kisiibo kyonnaawo waliyo ensaniya eri waliyo ne keeke saaviisi yeyongeddemu ekirungo obambaweeko ne kweno obambawo eri gye nabaleetedde naye nongeera bike wooma ayayayaya mulaba mutya tumalirize esaaviisi tulyoke tulye oba tulye nga betugabana naye esaaviisi omukyayagala yeyongere kusukkawa yimusa emikono gyo katonda nga bali omulamero w'ebyewuunyo adduse ebigere byonga ebyempeewo nalunooka endusome olwa34 olwa33 zabuli 18:33 afula ebigere byange ng'ebyempeewo era angulumiza mu bifo byange ebya waggulu olwa34 anjigiriza engalo zange okulwana emikono gyange ne gireega omutego ogw'ekikomo kikati oyimusa emikono gwamuga mukama n'emikono gyange giyigiriza okulwana onoolwananga n'owangula mu linnya lya yesu nsaba katonda musanyu lyennyina mu mutima gwange buli omu ku mmwe katonda amusanyuse buli omu ku mmwe katonda asumule ebigere bye ebintu bye bitandika okudduka embiro buli omu ku mmwe emikono gyammwe mukama agyambaza amaanyi muzimbe mukulaakulane ensalo zammwe zeeyongere okugaziwa nsabira uganda emirembe nsabira abavubuka emirembe nsaba ebyobufuzi eby'emirembe nsaba emirembe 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 uganda njibika musaayi gwa yesu abali emitala w'amayanja mbabika musaayi gwa yesu nangiri ekisa kya katonda ekitenkanika katonda nga bali omulamu mu linnya lya yesu kwata ebintu byokwata ensawo yo kwata malepaasi yo kwata waleti yo kwata cv yo kwata flash okuli ebintu byo obimuse mu maaso ga katonda vision buuku yo omwaka mulamu katonda mulamu naawe oli mulamu omwaka gugwako ng'olina byotuukiriza mu linnya lya yesu nangiri ekisa kya katonda kyegatte n'obulamu bwammwe nangiri obujulizi obuteeganika mu linnya erisinga amannya gonna erya mukama feesu ebintu bye musitudde amasimu gammwe katonda agalabisa omukisa pamiti zifuna emirimu paasipooti amawanga gaggulawo dde ennyonyi mulinnye ennyonyi mu linnya lya yesu katonda abakole bulungi ebirooto byammwe visioni zammwe zonna zituukirire nsazaamu enkwe zonna sitaani z'abadde abakolera nsazaamu ebigambo byonna ebyokufiirizibwa n'okulyazaamanyizibwa nsazaamu endwadde zonna n'engeri yonna etali ya bwakatonda mbalangirako ekisa kya katonda ayongere obbalabisa ekisa mu linnya erisinga amannya gonna erya mukama waffe yesu kristo katonda abaviireyo babakubira amasimu nga gonna ga mugaso ag'okubika ag'ebirango gonna tugagoba tulangira amasimu ga bizinensi tulangira amasimu ga kusasulwa tulangira obujulizi obuteeganika mu linnya lya mukama waffe yesu katonda nga bwali omulamu kitange bwaŋŋamba nti bugingo tolekanga yosaala nga tosabidde bantu feiva kyenva mbasabira feiva extraordinary feiva the feiva that attracts miracles like a magnet irresistible feiva
The favor that none of our enemies, none of our adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus. Katonanga bali omulamu abankolere bulungi. Abasanyu senno. Mpulire sanyu. Nabi yenna bwabanga ayine sanyu nga kuse. Ekyo kyasabira awo abeera aliwo aba ayina kitwala. Buli kyoyagala kyonna kitwale. Mbasabira omukisa oguva mu nsonda zonna. Ogwa masekati. Okuva eri kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu. Sizoni ennungi mu linnya lya Yesu. Omaleko omwaka nga byofunye. Bisinga byawandifunye. Singa tewaliwo lockdown na COVID. Kikubeeko mu linnya lya Mukama Yesu. Kitanga bangamba nti bujingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Katonda akufuula akalango. Oyo yanzija mu nfuufu mbisotto mu bitositosi ku lubungo mu masa nanfuula kyendi olwaleero. Akufuula ekisinga mu linnya lya Mukama Yesu. Akufuula akalango balabirenga kugwa bategere nti waliwo Katonda n'amaanyi ge. Kitwale musajja gwe! Kitwale mukazi gwe! Kitwale muwala gwe! Kitwale muvubuka gwe! Kitwale wonna woli mu linnya lya Yesu. I call that a service. God bless you. Amen. And amen.